Okusinzira ku ssemateeka wa Uganda owa 1995 ennyingo 237 egamba nti ttaka linaabanga ly'abannansi era ng'obwannannyini bwakulambikibwanga mu ngeri nnya omuli ery'ensikirano eya freehold eya mayiro ssaako n'eya liizi wabula nga newankubadde olwaleero nga kumpi buli kanyomero k'eggwanga emivuyo gy'ettaka kyakusoomooza ky'amaanyi ekirese nga bangi basenguddwa okusibwa okuzingamya enkulaakulana ssaako n'abamu okulugulamu obulamu Chokanga ni wankubadde mbeera eno teomye nakabululu tekyalobedde akulira akakiiko k'ebyettaka nnyeko Pen Mogi n'ategeeza nga bw'ayagala ettaka ly'obwannannyini okudda mu mikono gya gavumenti n'okwanguya emirimu gyayo ekitabudde nnyo akulembeze mu nniidi n'okutuusa okumwambalira bulijjo ntera okugamba abantu nti kyennyamiza nnyo okubeera n'omukinjaji ow'omululu n'ava ku kukaayanira ekibumba n'akaayanira ennyama y'omutwe Bamoka ni nyama y'omutwe ate musaga yesi gama sanga akayania n'ebyenda. Kyebabyete kimala wetuogere ya wano buli kitundu kya Uganda kiri mu kukaaba lwa bubbi bwa ttaka. Ababyettaka kulikaaba naku oba bantu bonna banene mu government n'abagikolera. Government eweebwa obuvunaanyizibwa okukuuma abantu n'ebintu byabwe. Naye teyina buyinza butwala bintu by'abantu. Bana Uganda kibasigazza kati. Kibasobola okugenda mu banka. Nebafunamu nebakiteekayo nga ng'omusingo ly'ettaka. So tulowooza nti eno project egundi yesembayo mu project eyokufuulira ddala bana Uganda abaddu. Ssaabawandiisi wa NIDI Asumani Odeka agamba nti ekya gavumenti okweddiza ettaka lyonna sikyakumalawo emivuyo gino nti kubanga abangi abasinga okugikola bali mu bitongole byayo era nga baamunda. Sanga erimu ogenda ejinja ku stock farm otafiri na nyini liyo kati. Ugende tololeyo, but Frank tumwebazi mebana nyini liyo. Ugende no mwacholi yeyo, eroja kusanga bebo. So, uwe ranga kato no kano, mwaka jio, mwaka lide kawedeo, kati mwaka la kulia Uganda yona. Bano waga amante, takiriri mateka, eriwebwa gavumenti okukuuma gamba ngeri entobazi n'ebibira ligiremye okukuuma obulungi nga tebalaba nsonga lwaki kyandigwanidde okutwala obuzibu ku lisigadde. UK Uganda Land Commission yevunaanyizibwa ku ttaka lyonna erya gavumenti mu Uganda. Kati oluvannyuma lw'okuba nti ettaka eribadde lyadde bamanaging nga bali mismanaginze bali kutte bubi bali gabye bali egabanyizza. Kati ndoza kyalina okuvunaanyizibwako kiweddeko anoonya eddala bali musembereze nali asobola oddigaba obulungi ng'ali gabira abo abakuusa betuyina. Abakulu bano bagamba nti waliwo engeri endala nnyingi nnyo gavumenti mweyinza okuyita kumalawo emivuyo ku ttaka okusinga okulyezza obwezza n'okutwala obuvunaanyizibwa. Webeera ng'ogenda kukola lino ekkubo basooka kupima kuba ligenda kubeera gaziki, igenda kulyawa, igenda kutuukawa, igenda kutwala property zaani. Kati bw'obeera ng'okostinga gundi eyo yonna, okusasula abantu abo, byonna bibeera party oba kitundu ku cost ya project. Mu lukungaana luno lwe lumu, bano bategeeza ng'ekya gavumenti okwagala okuzzaawo bbanka y'obwegassi eya cooperative nga bwe kiri ekirooto kubanga nti bwe yali egwa mu 1999 be baagiggalawo. Mbeera ya kizibu okulowooza nti abalongo bakulemye okuzaalira myaka 2 balinda mu myaka 6. Siina kye musuubiramu. No gavumenti tebakyagiwa magezi, n'omuntu agirowoozaamu ekirungi abanga eyewunzise tekyali kisuubirwamu. Tone Mayanja, Devota TV, Amasukulumu.